Nzei waswa Emmanuel tuli ku Byansi Reloaded. Mwebale nyo kubanga mtu gobelera atuba tukusene Byansi Reloaded nga bulijjo okubanga tukutuusaako buli kimu. Ku 0788847195 Rose Construction zikuwa plan za mayumba kuzimba abichi. Ebyo kusa construction banonyeko mwogeraganye ensonga zibenga zitambula. Kansoke nebaze mikono jaffe wano mkono gwange engineer Joel okuva wali ku Cian International ba engineers bali yao kawempe kutana wa nga mukatale we bali mwebale nyo kwanga mugoberera Byansi Reloaded nategede ko corporate companies nyinji nyoba nezi tulaba mutulaba nyonyonyo jozi nayogera ku ala grande lero abasiyani ogitegera mwebale nyo kwanga mtugo Joel dabida mikwano jo ba engineer bonna bakola mu Cian International we kawempe mwebale kuzimba bizimbe no kulongoseza abantu bembalongoseza mukolo mtu amani mwebale nyo kwanga mtu goberera blood katika mbuze ku Rita Nansamba Alexandriano Damiano Mahar Hama Edith N Mutesa Sara Namfuka Zainabu Darlin Fever Kalenda Namara Honesty Halema Nakaketo Aniani Nandudu Janet Winnie Joy Musimenta Kajura Esther Nakauli mubera banji tetusoa kubanga layo and yeah mwebale nyoko mtu gobera finally njakubuza ku sister wangu mlungi sister Rose Gamyanza oliotya wala benye bya kutuseko niyo jakuona jakuona tewela likirira nyo sister jakubera mlungi kale njakala tuolekere Byansi wa weekend no kulomu kaga chichi echimulimu buzibu chi and what's happening. So I'm not saying so clever. Kale mchala na bid. Je bareko? Kale. Ubula mbugambaji. Ubula mbulungi. Ebide mjiri gitya. Niri mbwe gitya mwana gwe. Okay. Bitambula. Tambula bwe bitu bwe gitya. Awaka wagambaji. Chi chiganyu tukubanga kitambula. Awaka walungi nawe. Byona birungi twali chiganyu. Byona birungi. Okay. Family umwami. Mwami jariye yu ya genze kukola. Okay. Katiguwe sigade uku mao? Sigade uku kuleka wali wona kawala akari yu kebande tebe uku mkolela. Kawala mwala? Kawala. Kari yu manju. Omuntu akuyamba kuku mirimu ategwa ita akawala mbade manyaba mwala? Kawala. Atinao usovulo kawu kagira gira nyanange. Umwala aba mwala nganyigira na yu uvo kalaba kwe. Kulaba ntumuwala. Kawala. Ndiye. Nzivu nzivu wala joka for them sijitegede vulonji. Kawala aku kawala na awe. Okay. Kahausigala. Ate hausigala abamukaza abamuwala. Kaba kawala. Kahausigala. Chwaga wa mtu wa mtu kufuka hausigala chitikobuzi. Umtu wakualize ngoye na kutekele mmele waka. Mburi la na awe. Hausigala. Mba nsugiro kubango mteka mwe chitibwa. Chitibwe chachi. Uyo hau sigaru, minari. Mbamu ina mbutakani? Kwa kusungu kuyo geza kwa hau sigaru, sibuteke devil unji. Tetu ina mbutakani, na yuyo hau sigaru. Chukula saga na mwami wa yungumwese mbeleza. Njagala kubabele ngeyo manju, akuleti amuleta. Na yuyo, of course, abami tumatila kwe kunyumia na hau sigaru. Kubanga, ata nikana to kunyumia na hau sigaru nga gori. Kumanya basajja munaye. Kati nzo ndaba. Umami wange yanfuna nti ali muto. Na ne tubeerawo ne tukola era makoo galaba. Malungi okazimbi. Ne twezimba naye munaye tumanya basajja. Ayinza okufuna omukazi omulala n'afuna emikwano ne gimuteekamu ebyo. Naye. Hebu bali kutandisa olwo kati ndiraba. Sibuba naawe. Ajo sibuba. Omusajja obategeera naye nze nateekawo embeera bwe mba ntambula. Wamusulika ennenge n'omuteeka mu kacupa? Leka naawe. Nze bwe mba ntambula. Saagalira ddala atunulire wadde akawala n'akamu. Njagala abeere ng'atunuulira nze era nemala mulaba ng'alina gw'atunuulira. Ntabuka era naye akimanyi bwe mba nnyize mba nnyize. Suko lino yankwata mu nyizi. Baro bestategedde bulungi. Omwana omfugira kuli moti.
Kati ebiseera bino abasajja b'ennaku zino bamanyi. Bakwemamaza bwemamaza, bw'oba tomukotte bw'otyo, oba tojja kumalako. Newe mba mukubo tomulekera mukaba busajja? Sirina ke mulekera, sirina. Ye wali omutegeddeko nti ayina ewantu wonna? Ya, tasobola. Olw'okuba ki? Musajja wange tasobola. Ebitundu bye ebyekyama gw'otambula nabyo? Tasobola, nze mwesiga. Ye ne mmala nkitegeera bannange. Amanyi naye tasobola. Amanyi. Ayo kumukubo. Era n'empinzi muyisambu emba nsazeewo. Bwabanga nyiziza n'empinzi muyisambu. Abasajja b'ennaku zino beetaaga kukambuwalira kukwata mu mbeera ng'asobola okukola ki? Okubeera naawe ng'akutya. Ennaku zino bafuga ng'abaana bato? Nkugambye abasajja b'ennaku zino si bangu. Bw'oba tomukutte bw'otyo tosobola kumalako naye. Nkitegeera. Kati naye mba nina okuteekawo embeera. Kati kumenna ani musajja waka? Kuba kati ebintu byo byonyonyola biraga nti waka gw'osinga okukalakatawo n'okufugawo. Musajja, ye musajja, naye ate waliwo embeera. Omusajja gw'otaganya dde kwetaaya? Aba wakyali musajja kweri? Muleka n'atambula nage anaakula n'agendako mu mikwano gye. Naye nga tasobola kundaga ebyo byakisiru nange n'embeera nesitamukola bwenti. Kati netambula naye nendaba oluwala nga lumwesezaako nga lwaki mba simukuba. Ate mfo ky'okuba omuwala okuba musajja? Gwe nkuba. Bonnaawe mba njagadde mbakuba mbatwaliramu. Olwo lunokuba onookoma ddi? Nja kumukuba. Sisobola butamukuba. Kubanga abanjuuzi twefuna tuli baana bato. Ebintu bikyuka. N'omukyala yima n'agamba Samali yagamba nti naava eno weeba ekyali nto ebyennungi nnyo ng'enyuma. Naye bwe mukaddu webanya okubuwa mukati mugenda mukula nabwo tosobola kukikkirizaako. Abasajja b'ennaku zino okiraba kyetaaga n'oteekawo embeera nga ba abasajja obamanyi ayinza okufunayo omukazi omulala ng'alaba gwe okaddiye. Naye ekyokola oteekawo embeera n'omukambuwalira naye n'abeera ng'atya nga buli wakulabako akutya oba abatasobola kukola ebyo ye banaye ne mmala nkitegeera nti ayinayo. Tasobola nakusobola, tasobola. Tolina gwe wali ozuddeyo n'omuyadde okufumiitiriza? Sirina. Kati enkolagana yammwe ewaka gw'oyisa akawala naye ye eri etya? Akotombuulira naawe. Oyo mukozi ajja kukola. Kyovula saagala namusembeza bba wange. Saagala, njagala kabeera eyo. Ani ajjula emmere waka? Yajjula. Ani? Omukozi. Ate okulongoosa? Ye era yalongoosa. Ate mu kisenge kyo? Mu kisenge kyange era yalongoosa ate yajja kukola ki? Kakyogamba obudde bwonna bwalongoosa omwami tabeerawo? Ne bwabeerawo. Ne bwabaawo era amala n'alongoosa n'amala n'agenda n'akola ebyo. Kyovula saagala namusembereza. Ku byonna by'oyogedde gwe kyokolako ewaka? Kati ate bandeetedde omukozi ate oyagala nkole ki era mbeera okwefuulira kubeera ku ssimu yange. Nakutuumira? Nze emirimu gyange gwange gwakutuula ne muyita nandeetera buli kimu kye neetaaga. N'olagira amateeka n'obukwakulizo? Okay. Kale ensonga nziwulira naye engeri gy'okwatamu abantu balabika yakijasi nnyo ne wakantiddewo. Si kijasi naawe kati gw'oli mukwano gwange. Mba nina okubuulirako okugyange. Kati okusinga kiki kyoyagala nnyo nkukuyambemu kuba kati newankubadde olina by'okola ndabe wakoli ng'ali obulungi niye ati wutuukidde okuneetaaga olabika olina byagala ntereezeemu ate ng'onaagala nti gw'okulembera buli kimu waka. Munnaaye anti kati gw'oli mukwano gwange eby'abasajja obimanyi. Kati njagala kugezaako kukola ki? Kulaba nti muteeka mu mbeera naye asobole okuntya nga tasobola kufunayo omukazi mulala. Wookutte si wanywevu, yagala kakasa oba wookutte wanywevu ddala? Njagala kakasa ddala ddala. Musajja ono tasobola kufunayo omukazi mulala. Oyongere ofuge? Nyongere nfuge. Okijja kugwako nga alina omukazi? Ye banaye n'amufuna. Naye tasobola omusajja wange mwesiga. Mpozi nga bawa amuwadde amagezi nti agenda ayendere eyo sayidi ze eyo ng'emasaka oba wa. Naye tasobola kuyendera wano tasobola. Naye ati oledi otandikidde okubanga omweraliikira olinga agamba nti newankubadde ofuga ne waliwo ebitagenda bulungi. Kati oyagala kwongera kunyweza? Yagala kunyweza tomanya munaye abasajja si bo. Wangambe dde omukubo yagala kuzza ku level ya migo. N'empiisa obolo zimuyisaamu nga yakoze ekintu ekinyiiza. Oledde omukuba kati ayagala kuzzaako ki ekirala? Yagala kumunyweza munnaaye y'oba anoonyereze simanyi oba alinayo abawala ye abalala
Ee, ndabo dala dala kitufu. Neema. Wale bika tutowe mutobe muntu mwangwe manga akola bikofugawo nnyo. Ya si kufugawo. Ee. Kutekesa bintu mubikola mugundi. Ye basajja sibangu. Araba ngo kadiye na sarawa kugateko mukazi wa mulala. Na ebyembe ebyenso bimanyi. Abasajja nakuzina. Leta gakambwalira. Mwisa mumbera gwe kutyane kutinola anga kutira ddala. Kale. Tujja kwa tulaba. Kale. Ya, omukyala mumulabye n'ensonga amaze okubanga azanjula bulungi nnyo. Ate njagala tuwolekere olutabaalo luno tulabe wa ensonga zino gye zinaggweera. Ensonga z'abakozi ba maid ne bakyala bawaka zikusobera. Katuwolekere embaga ez'okulaba obulungi. Mchala Nabila, niongeza kudoboze, tuyongeza mpola mpola. Wainaline wa yongeza maanyi. Uli ucha. Jendi sebo. Tubu langanye. Ngambela yungu. Na yu yongeza yongeza kugejana kunyirida. Chile kembela simbi nyo. Mbela yu simbi. Mkulu sikula banga kuna ye. Gwe mwami jezo. Sicho. Sebo. Omwami wa Nabi. Mwebele kuduka nyamaka. Kuduka nyamaka. Muga kuma. Ndi wankwade mga kumida kuuntalo. Ate ziti. Ede vikula muu. Wakala ngante muyomba muke waka. Kante choku yomba mmaka ulichisera uchimanyi chivira. Sifa sose. Simu msose. Iye. Nchito gira. Kati mchala Nabi. Ndise. Kale. Katutandikile wanuwe nini. Kakati. Ewake uwabana abana jinjinga siwa labi yoyo abana wapatiko. Abana bagenda ko mchala. Mbali wajaji yako. Ego no sarawo sigale ku Kampala. Ebintu bidukanye. Ekitali kibi. Ekintu ekirungi of course. Mu nkola yabyo. Njako teremu ku katono boti. Sembelera kuko. Tubere batebeke. Kakati. Mwami Joseph. Mchala ono. Yantukirira nze ndi mukwano gwe nangamba nti ayinawo ebitagenda bulungi maaso ewaka wamwawo sigamba takwagala naye ng'ayagala kunyweza bufumbo bwongere okukola ki okunywera omukyala omwagala kyenkana kyona mukazi wange mwagala ebyaddala nno panga mukazi wange oluusi nze sigendangako ninsula bweru kale simuisa bo mulimbe era tukitamu. Okay. Kale, mchala Nabi. Ngabo wangama cho mukono ogwechimu ogulina. Kitufu ogulina. Juzi wali ayagala akasente. Wasaba sente. Omchala no mwaku sente. Sitemuwa. Obole kale, obazo omwate zimumala. Kanga tanyizinyonyola ko nga sente zimulekera tezimumala. Sente akuwayo ko. Mpana iba bya rutalanti. Bya lutalo joga ngomu saja takuwa ka senta akalia uya ulu sabata ina tomanya habari no hapa ina nae hao manya wa saja agana kuganyo usi noma na indu malo kuyomba nae nalo kazi jayo ya yu kazi jayo uya nasingo kuwana banti wa gana senti wano lo wasabi mituwa le kumi so mbate usawa senti za mbu sabi wazikundi maa wazikundi maa Chiche cha kutabule nyoku sente. Ngana lindu denga musaba sente. Nganyagala genda ko mchalo. Okay. Nenga yitagala kumpa sente. Omugamba ngamba sirina sente. Nensala unange tabukemu. Mwami Joseph, waina mku sende vya dala uo mchala ngapu wa gama wa mumanga bumbi. Kwa mazima cha yogira kubanga sente na lisi zina. Mpa sente, uwale yon kwa lukumiti ya gara, dunde jawa mpe sente zami. Mpa sente zini. Mchala jazikuwa, sina zifuna. Kulikuna kungamba tonafuna. Watu wa mtu wa malaya, mkwata sente ni mzuwa wa malaya. Mpa sente.
Sigan, never mind as good as a dasa. Mammy, I do.
Tiwamanya na jezavu. Mburu wa kuwa seno sanyukirao. Hei, nene sanyarika tinandi kosechi. Abasa jabali sikinga. Na gano kuzimpa. Nangiwe ya zimpa ni ngenda. Jagala ora beko wano. Mbomaloko njigo msajja. Ya ingi ya mtisengi. Oyo siye mkozi gombela na ewa kakuta ya gara. Mwaita Angel. Angel. Babu. Mwami, njagala binu uki njigo yogeri lesepo. Luwachi wagena mtisengi. Nosaba Angel sentezi. Nozimwe urako. Nasonga Angel nalimuisa anganga mwana wange mwana. Uyo. Mchisenge tomu nabye. Yagenda mchisenge na changeze kukula. Yanyonyola Angel nsonga ze. Akasente kumusala Angel na akakuata. Na akamuola. Na akampola. Wala msaja kufuruma na sente munda. Yazija kukula. Sentezi wampa wazija ku Angel. Angel yezi mpola. Sija kukulimba. Kuwanga na mtu kilea ni mnyonyole nsobi. Nsonga yange. Na ye msaja kukula. Watandika diyo kukula. Watandika diyo kukula. Mkule chinkuwe sento. Mkule chinkuwe sento. Anti wamteka kupisto. Wante sayali ya amanyi. Wenabuteka kupisto. Nemugamba kwa tese yewole sente wa Angel. Anti wamutapu kila. Leta leto zilese. Leta leto zilese. Nuhota wakanyo utakala kumanya, uza chima mamu rati. Kana kisajia kasuka, kaina magezi kani. Na iya, tekati. Ne mama mguni, mchata nabia. Kaina magezi kana kasajia. Neda na we, wakwachesi ya iya kachari chibi. Kuzeo ulaku enjo. Chari chibi. Kuyalabo zeo ulaku, wana mwabisa mamazi mungazo anajakisa. Ukua sente na kolabo vichilabika. Kuhuli na kolabo naande. Katie kwa eko miodiku ya kolabo vi, zera chembuza. Na munga amba kunti ya gende wa enjo jaba ye wola. Wale wakala senti. Nali nja gala senti. Nesi mutu manga konti gende wa enjo juba. Walo ya gala chimu senti. Nali nja gala senti. Nazireta. Nesi mutu manga konti gende wa enjo. Katani ya nizijio standi wa deo. Ati mkosuwe waka kwa labio kwe ulako. Bela siri ya sinayo kusongezi mwati. Baina nkula gana china ye. Botu kwilo kwe ulako mkosi senti. Kati senti ya mkosi mubinyo. Taina kwe ulako senti. Nga baba umkozi ya jia kola. Mbago tuinza mwola o senti. Sisa wola kumwe wola ko. Uyo umkozi hausi gari. Kina senti tuwa kazimuwa na wali uchi. Mbago senti tuwa kazimuwa zina. Ninda wako genda kubukira umutu umulala. Ninkozi sa enjo na mpola kuseti. Oboli ne kola gana na ye. Nga cheti mwole kuseza kwa senti. Kati soka tukakane. Tukakane ye chuchuku njizi zanyo. Nga ne senti wazuko zisa. Kubanga umisa jona maniru. Amanyira. Echo kubanga yoze ku mtu sene azikuwa kwa makaba kama nyiro. Kaba kama nyiro. Kati yewo lati akumukozi. Wati jani genze ne yewo la ku mikwano. Jito ina yo mikwano. Ate chiliruda wa. Yali teri kumpi nange. Kuru kubanga waliondoka. Ngoya gala sente, waoza chimwe ya gala sente. Yandi yewoze ngucha choka chaga. Nebo yafuruma mtusenge wagamba nalinganyu be yali be namugambo kumpa sente chokamba rweru naku bijonzi musaba. Yandi badave yo kumulimo nage ane yewo la. Ne koro watabukanyo nawe. Nali sanye tabuke enakuze mubangide sente kale tukiriziganyize kitu kitadde munange obukambo bubunje waka bunje nyo kabona omchala iyo yanzi jako wa ya galanjogere wa maromu wa sente bwa maroku wa sente no ita enje misinde no mubuzo wa kwambuzo babugatto obabichi wa musabao nakugamba sina bilongosa kawala keto kawala ka enjo keto wazenyo Keto waze, nengo bwe. Kaka kamu. Umwale njyo, simu etu waze, simu etu waze. Bwaba mwetu waze, nkule entia.
Baba mwito waze. Nkaraba kafuko kaze kafuka midde. Oyo house gari ya jakolera ino kuneto waze. Nze na nyini maka. Kafuka midde kantuka la moka sabe byokulya wakasaba ngatto kumukumu. Yagamba nide mama munange. Wachi so gene ngo olite. Kati obusungu. Ya ino kumfumbira kwanze na mule. Obusungu obunji obwoku musike mviri no kumuyombesa abujja. Namugana namusabe ngatto namugamba nongo seze ngatto inagana okuzirongosa. Ngarati sisi musika, tawulira takyawuliro tawulira. No mugamba bongo senga tonga tawulira. Obudde bumbise bonja gala kugenda. Musanywe agenda akole mirumo yo muganda. Nga musonyi wali china mugambye da kirongo senga tobudde bugenze. Bache beda tozirongosa. Obedde okola ki? Obadde ofumba ngoza nebintu. Enga tozaize wandi soso okugono mami namtumye sente azilese. Tokako tonna rongosa nga tobudde bugenze. Kana kasiru siru kana, tika ina magezi. Genja mvira, uweda na kugambe diyo kurongo senga towu ya zirongo sema, kesa ato zirongo seza. Yanguwa. Kana na uo mugamba, mugambe mpola mpola. Na mugamba mpola anja. Uomwano siru siru, na ye batu walivera mmakage. Uomwolele za koti ye. Uomwolele za koti. Tina ye mwana mkamu, chitegele. Mwana. Ye. Uyu hau sigaru si mwana. Si mwana hau sigaru. Zeni no kola buli kimu kyenjagala. Oba amuleta mwana naye no mutwala ngo. Nabira njja kufuluma ngende nze. Oli kasiru kasajja gwe toyina magezi. Owolereza otyo omukozi. No muolereza ne maso gange nga wendi. Omukozi taba muntu. Owolereza naye mwana nga. Namuleta kunkolera. Era ino kola buli kyenjagala. Bwaba ati akikola nze nyina kutula wali nakola. Ba namuleta nange. Na umbaliriranga aba muntu. Che waluwe chile lati. Habani nukana akasajja. Namuleta abamuntu. Ngabamuntu ate. Go mkozo mnabangamu nansiko. Muntu na ya ino kukola. Yajia kukola. Che cha amuleta. Tobe na kwa msigaro mbira muu. Yajio kukolela. Nkole. Ngambela au sigaro kuchi. Au sigaro na yeba mwese mbeleza. Manaki. Kakati. Soko kakaneno kaitu marienzo. Ngazinoguwa zintuma. Kanzi maririza. Nde wusungu ulimugia nene nyo. Munange kye nayagala ku mwami wono kizi kimu nno kimanyi. Kye namwagala ko kyali kimu. Bwamala okutabukira omukozi n'ogenda. Ningamba ye nabira nga mukyala mubi nnyo. Omukozi yagenda mu kisenge yo n'akaaba. Omukozi? Mwami Joseph namwagala nnyo webale nnyo ssebo kye wakola. Yavaawo n'agenda n'abibiita omukozi. Wetegereze wano. Ne yetonda ku lulwo yetondera omukozi munange tusonyiwe tusonyiwe munange mukyala musonyiwe mami asante kulira nga zenyuma kyokka le namusabe metwale le yampe metwale le nsibe mpiri ya zenyuma omutwe mpulira nga gonna gonnuma ankisiza bubi mpulira bubi kyokka nga yandibadde agenda nga sina kyenkozi oba mufumbira emmere era yandibadde ankuba nga kibi mutuufu
yakora buli munene mukuwembeja oleso mukoza akaba baba mu mwami Joseph tu uyu si uyu sente ntitenkanya mtetenkanya omukama pesa ntitayagala so chokane uya digenze nga sina chenu fumbi dela andi badda akuba mwami ya tusabu gentu ya nga nungu kwa mwema Sorry.